Henza ndi waneno no mkulu Calvin Kayanja lero tuze kuba kibozi omkulu ono mkulu oteka ko kana no wange Calvin Kayanja tuze no wange Calvin Kayanja obada manyi ensonge genda baso jenja gala tutandikire ko dala ye ya mkwano go Pretty Nicole Pretty Nicole ali musomero wagubadde mu omulimu ogwo wa muyambyeko ogo sisobola kugubera mmanyi wano owamazima yasigala omukalu Calvin Kayanja I'm going to go to the house. Kati oyo mwana moyo mwana gwe baza musomero gwe muyita omwana ine ebikolwa bya basajja bakulu bya bachala bakulu kala kitalistic season nezo muntu omukulu azirina ngomuteka nabana bafe bya miaka 14 bwe batubulire somero jali tukubiriza abazadde bajje abana wali wechi yingire somero no gandi jino kati kankubulire chiche batu temu somero echo mama ngaba mutu wala angachi asome sini ya wanu niyaka kuminenari msini ya wanu wageze kusoma kwenyezo kukwate nyanye mfundo jisure monamu characteristic sizo mwanono nebyo nebyo tula bebya zakula nebyo binja byabadde nabyo kati oyo agenda kugamba kibayizi banne oyo mwana akyayinza okwambala olugoye oluwanvu awulira lumwokya n'okumwokya bebusanga kusomera asaza akasikati bagenda bebuguliza kubasomesa agenze kuleeta bizibu badde asaana bbaala bamufuniro bwa receptionist ate nkubuulira kino sala nga bakugamba nti omwana wo atudde ku kirasi ku deski yomu ne Pretty Nicole kati ya dala kuba abaana banyumyamu ku mboozi nga bwe twatuulanga my dad brought a new hammer omwana byamanyi you know that kikisinaks is sweeter than gorillas kati oyo Pretty Nicole manye biboozi byanyumya tuyinza kukwata mwana tayina muwogo gwatamanyi kika amanya kola kaunge ka muogo amanyo weguru amanya fo butuke Sudani no gandi omutuze nabana abato miaka 14 nenga taina kya tamanyo oyaba qualifying okubera mu miaka 25 omai characteristics ze zikufula wawoli sala nembera nawe tola abantu oli muwala muto nenga onyumya kubo batitokero lutwa zavuga amini nga wamba dalamancha akubalire miaka ejo kati omwana wa miaka 14 nga bwe mugamba ne dalala genda kunyumiza kibali bagenda okusanga aba 14 abatuufu omwana bwe otamukuma mu Burundi abadde afuula bia oyo mwana chaila nokubera watali bamututa mugundi bamutwala mchimu mu bajanja ba babudabuda ne bamujanja bo bwongo ne bamuza mu mbere yabana abato sitani talokoka bagenda hizo kukuta ichi siriza ndicheruke oyo mwana tai sobola na kuconcentratinga yensi ya jiro zako twali tusuzeko na yemu balanga kuvuga toina cho mugamba kubera mu classroom bebo bora baticha ja kubasomesa yebake baba kubirala beba kukusana amasimu bagenda nobuvera tusobola kukwata mwana oyo kumutuuza na bana babeni era mulabye sina mwana mu sekendule Henza Kayanja mba na mujeyo at least ne mwesomesezeka bana te bati tokiriza mtu wa mwana acho oya somera mu bada rutisi atwale kunachivu agende kunachivu bolwe gulo siganye kusoma kuba akwetaga na yagende mu bada rutisi bamutwale kunachivu bolwe gulo ngabana bafe bobaze bamazo kuva mu masomero kutoyeza kugata nyanya mvundu banyumieche bibibyo uliro mwana tumusindika kusomero na danga nyumya gabozi gabbala musomesa abamu kusoma bintu bya history ba mukuandika nyimba babufana nyibwa akateka ko mtu wa maguru bwa ateka ko wa bibi ne mipira noga omwana ngata use
Musomesa ali wali asomesa ya kuba bufananyi. Tuli kuba kingi tikiru inkwale. Wada aloza batu na asura wa. Wali wakati gole za abana. Nga chitufu emyaka jejo. Nenga kulifaingo kubeiro mkuru. Siga anabia kusoma vya politi Nicole. Na yae just advise. Oye mwana tainacha atamanyi kubiansi. Tetu inza kumuse embeleza abana bafe. Mbuba tule kudesi kiemu. Kati, oh, bambi bulibu babu chacha na kutunuli laba lienzo. Ya kuwa yonibu wati. Ya mutufu. Tewali yo mwana ye nati isi wensi. Nani akuru ya hili. Mureme kujabana monsi babade basura mabala mubatuze na abana bafe. Omwana omuto. Igwe batangira okugenda mu bintu ebyoleka babireme kubimunyumiza. Ajja kuba wanira banne. Tia basajja be machindi. No problem. Ate bisufu. Ochigende. Kubanga buli kimu kyonna akirabye mu nsi eno. Singa bamukebedde. Ekyo nzikiriziganya nakyo. Ni bamukebera. Kuza bantu bukazi babakoza kolako virginity test. Mbuzite basuni. Antike, to qualify inga kuba mwana. Wanakole vye chikuru. Kavin, walu wabana yivatu sako guwabuli samanyi, walu wabana bakuru sanyizi wabakoja babwe. Chogamba tubajja mu somero. Obofu se mkuru, embera yensi, esobola okufuula omuntu omukulu. Omuntu takula myaka gyokka. Tulabye n'abeeki nana nga beeyisanga abaana abato. Eroyo nga mu society twamuvaako. Choyo muto wawo tayebuzi wako cha wako. Kwa wako obupima vajilite masomero buli ataka, buli ataita. Anti ziba musgundi. Ngabu wana agama, anti sirimu wano muto. Wano mukuru. Kati nezo nazira bapima gundi yezo. Baku gamba dokita na gandhi. Ha. Mozade munange. Olaba dokita vamurumu gani. Na kuma kakamba. Ha. Mozade munange. Tinosu tini, muno nebo surai ya na inolaga. Tinosu tini ala kubo. Oyako nifayiko kumena mwajia jafe. Kubo basawe baku gambi na antimuna imuana mutuare kumbasega. Amuneko mofunza. Nebuno obuntu bajja bukemera majite bukyakwata kakwa. Oyongo mutuza n'abaana baffe. Sigaana mwana ono kusoma kambabulire. Naye abaana ab'exposing duensi. Abatuuseeko masanyu g'ensi. Abalabye ku basajja kiduula buli kimu. Ne b'ekisasayizinga obulamu bw'ensi. Bagende basome ne bakulu bannaabwe. Lwaki bwe bajja mu nsi eno bazungana basajja bakulu. Ongamba omwana gwe bakwatira mu bwenzi. Ng'alwana n'abasajja kati omutwala mu ssomero. Tubere naye nakivuba olweggulo. Hatule ku mwanjo nange naddayo. Tubere mu siniya wano. Kyamuwuliriza bigambo bya Calvin mutwala abaana basome. Babanka Benja. Yefe babanka Benja. Zene chipuliti Nicole. Ticha asomesa tulieru ya dukwetupe nansana. Tukite mbatunga. Tukite kone kuyesu amala. Tukite kone wachusi kurusani ya watengere tituwaze mchivunga. Weka na kumela baka becha ne priti Nicole. Ya kina chivubo chumera yoro wekuro fiba mizde modia nisomo jarema. Tuwari mumisere vyo kusomanga tulimukola. Katitumera yomo sini ya wanu. Tusomene mikono jiri walala. Tiwa yego bugumanyo. Ochitegende katye byenkuga to oyo mwana birowozo bidala. Oyo yizo muwe namba ya mafi nebwe ba 1 plus 2 yizo kutera we kigambo nawe note. Oyo bantu beta agabu fumbo mubateka mu masomero. Ba mukwata konga alwanira peni. Ani kubulira. Era dwakati omuzadde nalaba katambi kenaga baroya ba mu advising abubi. Na singa ya jamu fabazade. Tuwandi mugambi ya chitufu. Mwana ola bata andi sekuruani la basaji. In this age. Diguli jasoboro kufuna monsine jasoboro kola ya bufumbo. Funi ilo musaji ya fumbirwe. Basade babi kolanga. Kacho zoyo mwana hata inacha atia monsenu. Hata inacha atamanyi.
era nkugambye abaana bonna baagenda eyo kiraasi nfu bwe muba mwagala asome nakivubo tubeerayo mu adult education tuyingira sawage bubana bwakiro balubu za government yozimanyi kiraasi nene bwati muka balubu kaka watisi kumi Orusi tumuliza netochi za femu bitavo. Wadu waba tula mukaziki zerimu baka beji. Pulefendi, hey! Baitono za damu. Mikono jafete jiva wa guru, nenga ansa tetumanyi. Uchitegeti? Amubyo na? Ntegerabu runje, manyaba antu kuno muku atabubi. Mm. Echitufu, mpagiro mwano yokuda yoku somero. Na ye. Na ye masomero ganja uro. Sima somero agarimu abana. Sama somero agarimu abana abatuo. Toyinza kwata mwana alwanira basajja gwogamenti omuzza musomero kutani kubali banna abalwanire bitumbu agenda kubagamba ki uno mwana ali exposed bwaba yandi agadde kusoma at least bani musindise wabannantu mene bamusomesa ebyombo fumbo nalyo somero ekyo kubiri bani musindise ene wafe mwada uti education tubera yenna kuchivubo mubakulu banne Ngane buko gamba ntie kundi tuli na choto gamba. Idabu tuva utunda kubibi. Oshegede kati yesomero lienjagala akolechi. Agende mu. Koza kati ochamu tangira chochamu gamba chi. Muli muna haba ntua beta go kufu somangava mbufumbo. Asjena asomene bachala bane. Betuwe rana boku bichi nga bali mbuno. Shegede. Bonga nebi yensite baina cheba kolachi. Na ye miaka jete jinatuka. Hmm? Miaka jete jinatuka kupeda mumwe. Hei, na hei kisipiriense tuuse. Siya mkola buko disservice. Ajajajajaja, gulaba naronga ina wafurumo lina agandi nzenja kumbala kona cho. Ojo dalabate yenkanye miaka jana naronga. Calvin, Halima, olutalo lubade kutikitoko. Nga Halima, mkomie Halima, yelelelele. Tewali lutalo lubadeo, content ya abade kutikitoko. Wali wali lutalo, weba tuwebaru wane ntaro. Papa siro muntu ayagala okuyamba omuntu agenda ministry ya labor agenda ku gender anonya yali yali abadde kye kitufu kubanga bibintu bikontana tebatugamba mazima alima mu nyumba je yalimu boss we yali amuforcing okola bo video bwa TikTok ne challenges endala tebya kulimba tibogende bweru challenges zili bulayo forcing okola bo video andi kati omuwalabu ngata mu forcing anti obamukutte Nenga bwe tuna abana awe wano nenzija yesimu nga tochi gane tokole nenga eh wi sweetheart oliotia oba ii, banange ochegede kati ebintu ntu bwe bityo kati mumbere yalima nachawe embere iyo kati bwagatta gatta nebizibwe ebirale ebituuka onagamba ah amakagano nino kola ki video wali wa msewe wa mkabokola yabwa TikTok Muna igochiite chitone mune waluwa batachagala. Katibu agata challenges. Na agata kubabu inayogera kone company ye. Company ni ngambo. Mwano ya tulipoti ingila. Kwela ni tukola ripoti makago. Mubizibu vyo naba antuweba inebu edu. Sichi ntuchinene nyonti. Oliba mukozi sabu video buachi. Bwa TikTok. Ne wanu. Tuwaburu waya abantu waba mugaiding. Antichino chiso boro kuyamba. Ne chibako chikuteke ncha. Kuleve ndala, nti alima gwe yavamu byalerie wamwe nga tumaine bakoze sasimu omuwalabu ono singa kuyamba nofuna mileage encha kisobola kuteeka mu office ki endala olwalera alima bwe bamugamba bwe yafuna obuzibu era ekyo kye kyamuyamba olaba nabo walabu bavaayo ne engaging olaba teriyo muna Uganda yali afunye buzibu ne kibera vairo ngekiche just because yafuna that chance Niba muteka kwa mukamera. Oba yali ayagala, oba yali tayagala. So, nekubera onga musango. Eranga chitufu agwe kwasa. Ndiya, nalisi biyagala, cha brinchinga contract yange, neba kama bange. Chitufu. Na ye alima yali achiganyirwamu. Kubanga banji mulie yomuja kungu atabubi. Nene mukama wote tumanyibu afana na. Owalima, alima yafune ebizibu. Nene ngagwe tusonga ko tumulaba na akaunti ye ya TikTok tujimanyi. Nekwe bwona bufuna mukama otu mumanyi nechifana nyinawe tochiina mu byekya matakiriza na simu uwe so alima nabera mu mbere alima bwe bafuna mu obuzibu simanyi balwanaganye mu bagaddo kumutuga ngembere ebera wo tebakulima ndio sobola okubera mu kiyumba kyomulage myaka ebiri nga bosta kambu wadde
Embeera esobola okutuukawo bakubyemu ku luyiiyo baba kutuzeemu wana Uganda oli asobola okugirayo ne meidi w'embooko. Naye kikkirize kigaane tekirina kujja ku bigendererwa byo bya bulamu. Alima n'adduka mu nnyumba bannayuganda ne bamusaba ku street ne bayamba ne bamutuusa ne bakodinatinga n'embase embase n'ekola ki n'emu receivinga. Alima ono nga bw'omanyi nti nkolagana n'embase. Embassy era n'engamba nti bannaye Kayanja omuntu ono wamutubuzizaako naye waali wano tugenda ku proceedinga mu kkooti. Tegedde alima gyali alinda procedure yagenda mu kkooti ku nsonga ze era bamukompasetinge. So mwenna njagala obajjukize embassy nagireeta olina ebannyonnyola tekolera ku social media. Ate era ensonga za alima si za public abadde si minister. Ina office eri public gyakolamu. Privacy act ye mukwata. Oshegedde. Nti bwaba ayina ebizibu tebiri concerned ku buli omu. Ate ffe nga bwe tutunuulira kese emu n'ogamba alima ayina ebizibu. Kese ezizi n'ogenda okusanga kwemba se waliyo kese nga bitaano. Era n'abawala bangi nga gye bali mu accommodation. Gw'okyayogera ku alima ky'olabanga ekipya naye nga n'abalala gyebali abalina ebizibu bitya byebimu. So embassy tegigikakatako kumukuba bifaananyi bana yalima yafunye kaalya no tekola bwetyo. Ate ffe beripootingira ddala alima tumuvunaanyizibwako. Famire ye yeyina okuvunaanyizibwa ku alima era yeyina okubeera contented. Famire nategeddeko nti embassy yabategeezezza nti alima gyali era mwogera naye. Ndawuza kyekimala. So alima alinda musango gugende mu kkooti bayite saponsa we bwe bamala omuyita then buli omu ayogere ensonga ze. Nga tumaliriza mu kwekalakaasa okwabadde okungi n'okuba kerere nti twagala alima sefuko ye yakoze ki? Yakoze. Kati nawuliddeko nti waliwo omusango bamunoonya baagala muvunaana ye yambudde. Sefuko ye kasi yanoonyezebwa njagala kubeera very cool ku nsonga eno. Ensonga eno ey'okunoonya justice fena tukkirize nti waliwo abagikolera mu katemba n'okuvvoola abantu. Waliwo abayisaawo ebigendererwa byabwe ogenda okuwulira nti ono abonaabona naye gundi gwe yamutwala olinga kino. So waliwo ebigendererwa ebirala bye tutategeera mu nsonga eno. Ogenda olaba ono bakugambye abonaabona lwakino oli n'aga nti ate yafudde ate baamuggyemu ensigo. Kati abo abantu be twagala okweggyamu okusooka. Osegedde abantu bano baayina emirimu gyabwe emirala sefuko ne banne baayina emirimu gyabwe nga badde oko ne bavuma abantu bonna bagenze babasuwinga babejjako. Kati batandise kulingiriza batuyamba kubanga kambabuulire kino twagale tugaane kampani ezitwala abantu zituyambye kinene. Okitegedde kubanga olwaleero asobola okuba alima yekka oba alima n'abalala nga bataano balina obuzibu naye nga kampani yatwala abalala bitaano abali obulungi. Bali bonna bwe tuba tetunnaggyayo ddoboozi lyabwe gamba nti neekulaakulanyiza nkoze kino ku lwa kampani. Lwaki ekizibu ky'omuntu omu tukinenyeza kampani ng'ebirungi enkuyanja byo tetubinenyeza kampani? Kampani omanyi lwaki zisirika n'ebizibu by'abantu ne zitabiyingiramu simple because ne Kitalo temuziziwa. Singa ddala ovaayo n'ogamba nti nze nzimbya ennyumba eno lwa kampani kuntwala bweru neebaza nnyo kampani yange enaasirika etya ng'ofunye ekizibu? Bw'ofuna ebirungi tebigivunaanyizibwako, bw'ofuna ekibi olwoba yakutunda nnyo. Okitegedde kati waliwo abantu abaleeta ebirowoozo ebibi byokka bitwagala okusooka okweggyamu. Tumujjukize nti sefuko tetukulabangako wano nga naawe mulimu ogulina. So omuntu bw'aba asobola okufunira abantu emirimu ebweru mugende empola. Ate era n'ekyokubiri bwe tuba tunoonya justice tufeeyo nnyo okutuuka ku ground ku buli kimu. Bakugambye omuntu ali ku embassy otandise okumubika kubanga gw'onoonya content, lwaki siwagira bakusibe? Sefuko ye kasi yali ku musango guno ani si kyokka ekyokweyambula kyandibadde awo naye twagala kumubuuza ekyo twakimanyira sefuko abikola nnyo ne kampani nze nayogeddeko ne looya waayo kyeyagala kyekino nti tufunye reports nnyingi ng'abantu babajjamu ensigo naye tetumanyi baani bazijjamu era baluwa be bajjamu. Kati gwe jangu otuyambe ku kunoonyereza otuwaani akuwa evidensi zino gwe kw'osinziira okola amawulire.
agambi. Mutule tene sifu kota ina musangu. Ne tuwa galani ya jamu wa abantu ensigo. Kozi, gotula ganti omu manyi nyo. Nete virimu bitabu. Abantu wabo tebafu na justice. Nenga mwemuba manyi. Kachovola babagala babalete mateka. Manyiko sifu ko. Manyiko na abalala. Waliwo na abalala boba libweru. Nero ya yangambi. Batu sede chivuli chivuli. Neba uru kusa. Batu wale bifana nye kuchisawe. Woyi ingirida wano. Ojewele nembe na guna abalala bali Saudi. Bawala bana bagenda baza wano. Na waba simbiwe mukoti. Babulira bajama bantu esigiri. Hati bitu wagala. Kwa chirungi wa masala no vayo no gamba. Ha banzi jamu ensi. Wano kuprogramu ya mwe tuba tukola. Temo inabia mungana kuogira. Echo chiina kubu julizi. Ha tofu ma. Aha. Kati ya kuataka simuke. Ye evidence ajija wa. Chetu wagala. Kwa kati wanotumalirizo kola programu. Egendo kudango inanebio sazemu. Na ebio maya achinolaika Kayanja. Kayanja achogederu wa bugumu. Chigede. Kati baba na abantu wabata ina filter mubye. Bakola evidence bajija wa. Kubanga, yes, sala ruwalero bagambi ya liye kwembase. Nembase neva ye mulina. Gwogambo chanti ya fude. Gwatari wa famile ye. Singa okolanga sala bukakoze noreta famile ni yeyo gerere ebintu ebyo. Nene famile ye njini te kugama anga konti omwana wa febamu ye mwensigo. Te chogera anga ko. Gwo sinzira kuchi. Kekababa kebagalo bamaramu. Gati kwebagala. Oshigede. Kwebagala. Bano masifu kubona tewali chebaba agaza kuku wata kute kako chitali ya mwaka. Tumanyani ya kuwa information ni katika urutalo weruli. Aba wala bana boba agenda kuda wano kusimbi wa mukoti. Wano babuloga bali kugula hundi. Sifu kwe yaka vayo kwe kubire ndulu na alaganti bamu no nyanyo. Ah, naba lala webali. Naba lala jebali ya bebu jebali. So, bo kampanye jakuvayo nero ya wabwe bobo ogere. Nenga anza chenda tegedeko, ntichinubagala kuchidaba. Nga, tulabe, banna mauli reba na be, itabanna mauli reba ni haba wa information. Kozi, ebintu mubi yogera, tene bita koru wako. Gwo yogera, ntibanna ange, ono, bamu jemu ensigo, chimenya mateka. Togenze kupolisi, togenze mukoti, famile zeko bana na abantu bano. Bwe muba mutindo tuwa la kampanye zi mateka, kazi batuwale yo, deni tumanyo mutufu yani. Kwati echo chibi bamuroze bamutute mateka jayino kuobu julizi buwe bage ndo kusibida bavubuka bakuno content yo jakumulaba content ne selfu konabe dagala mukwano buli muntu yenna olinga alina olutwe olabika bwe wava mu komera te wanaba dagala buli lunaku buli muntu ayagala kukusiba selfu konabe dagala. Nze wano manya abantu bakika kimu abalina sente ez'ekyoyo nonero be bantu ba makampani ate abali aile connected ojja kufira ekitali anze nkubulira va ku bino bi koma abantu abali profession ya kuba nga tosana ku mutu ukirira kuba yo we company asobola kukubya lo farm yokka nga buli lojja mu koti bakuzayo nga tomukulabye na kova ku bano ba full figure akukuba na dane maulire. Kampani yasobola kukola kobo oburumbagani buli nenga tejanga na maulire wadde nolona kunolu nenga wele nemba na misanga chegede so muntu kwota sobola kunonya na kufuna wawali mwegendereze ngolwana naye singa tukola bwetu tinze sigana kulwanirira dembe lya abantu ne tukijjemu omuzannyo kwato omuntu oyo mulete yeyogerere obujulizo buliko omuntu nti yeyogeredde nti bankubye tebansasudde. Oyongerezeke bigambo byo. Ne kwe tunonya muntu yabuze nti yafudde. Bamujemu ensigo bamutunze. Kati twagala gwo tubulire plan yeyo yali etya kuba bye tuwetaga. Baga nsongozi sengeke. Bade kamuzisanje. Banaye kabiri kasoke msewo bulango baba kama bwange. Price Property Consultants mwabagalo guleta kambitundu bya Uganda ebyenja ulo badaye mujje tubatunze ettaka. Bay insamsa mutina ne bay ekibanja mpola poloti za first andikira dala akakadde kamu ngo ofuna poloti atengo kasasudde mu kibanja mpola. Ettaka lya fero nate kuliba squatter se kuli nkaya na over on nature pacho bright up to first gwenga amanyo gakuluma ngo yagala kola chi kubanga amanyo gakunyenyera ekibuno kyalwa last manya sirya biwoma sirya bi binyogoga bright up toothpaste musange ku buli supermarket yonne kuliyo kumpi obedduka genda buganze obagambe munaye mumpeyo bright up toothpaste ajila mu flavors nya aloe vera ginger papaya ne oh what is the fourth flavor made
aloe vera, ginger, papaya, ne chako. Oberenga chobne wefunda bright up toothpaste. Bana baba humera automobile valia u Dubai. Gwe nali yongoyagalo gure motoka banai na dale motokaz nene. Ngoyagala gura motoka baji kuguza ne baji kutikira ne baji kutusa ko wanu. Baku yambako kubiemi solo. Bein samsa mubadina faba kumera automobile. Togenda mubondi bakuguze motoka ya milioni ya tano. Baji kuguze milioni chinana. Nedda. Uwe kwa atibadina faba kumera automobile. Waine motoka zona. Tracks nene. Mpenko nize msingo kwa gala. Range Rovers, Benzes, Volkswagen. Motoka zona bazina ezakari ezimalayo. Bebadina faba kumera automobile. Wakuyamba kone kubi omusolo wato vimanyi. Neba kutikile motoka yo. Neba jikuletela mukabanga katono nyo. Sigenda kwe la vila Hatmax 256. Alia ontinda. Gomunanga ya gale chifana nye chisige nengalo. Wobo inayo miuro jo ya galo kusigira. Nga chisenge. Habana bangambia Sara miuro biyo yoge ya tetu bitegela. Bitegeza. Chivitegeza chisenge. Wobo inayo chisenge cho ya galo kusigira. Wobachiri munju yo. Mwabamba abawa masomero. Mwabamba somero. Simanyanga mwagala siga fensi. Mwesimanyanga vichi. Nga chisige changalo. Tuwe kwa atabahu Hatmax 256. Mwabagalo creatinga. Simanyanga mwagala giftinga. Mtu chidabu na inga chikubuze. Hatmax 256. Tugenda kukolele chisige chishwanyi. Kubei and samsam. Sebo. Obulango mbumaze kakati. Sefu kubamu gawe bamudiza mukomera. Banji no chari kusefu kuna wali yawa bali Saudi. Dunoru kwetu tuwa duwa bakampa nugata andise tujemba malayo. Paka lo tujo kusigaza uiso bulo winge alikirin. Kaminyaka gato. Ani hafukuze gato. Huh? Gato baka nilida. Nandi ze sambala vya mono. Webozi bubwe nina. Te muna muli mu kampani ye gato. Tuambale ya tiketi za abantu. Ene ya tiketi nga kuliko ne visa y'omuntu. $10,500. Eya tiketi yone ne visa kutwale. Eya tiketi ne visa kutwale Dubai. Atano si visa buno bu visiti oli ku freelance. Adengo tamride na mfasti kila. Hey, okula yo kaporoti kuchalo kusigamba wane Kampala. Sarah Henza, Calvin Kayanja, vana yo mkulu kamuleka. Tulabagane wiki jana yemu mwena bagalo gende bwero. Kola bagalo gende Saudi Dubai. Mujo wane wo mkulu Calvin Kayanja. Hey, wanonye ko mugende bwero mkule. Mujo mgende bwero muita mikone mitufu. Kamba gambe baganda bange. Fenda tuwali basajia banaku wana. Ama kampani agatu wala abantu. Gegatu fula chetuli. That's why nze nja kuluma n'ogwa waggulu bwe ndaba alwanisa opportunities z'abantu okugenda ebweru okukola. Yeah. Omuntu yenna ajja yenjala okulwanisa amakampani nga tatubuulidde mulimu gwe tusobola kukola. Oyo tuli bakufaafaagana naye. Twanditudde ku board emu nti weebaawo obuzibu tukoze tutya okuyambagana. Kubanga obuzibu era bwe butujja wano kututwala ebweru. Uchegede, osanga omuntu akole ebweru nga yasoka kulya azamanyizibwa wano, yazalibwa mu bana musajja tamuyamba, zimanyi tebayinawe basula. So, embeere eyo, mirimu gya wano kubanti tebatuwa sente zitumala toyinza kuwererako bana kusasula nyumba, n'osalawo ogende ku kyeyo. Kati tutunuulire nnyo ebizibu bino tubisolovinze tutya nga tuli wamu. Bwovaayo kulwanisa makampani ng'olwanisa opportunity, tugenda kulwana naawe. Kwebe siza kwa change. Na inga mjomu kuru wa batuwa lebuelu. Muita mikono jomu ntu nsiyo ne mumanyi. Government ye mumanyi. Mikono mitufu ne wofu nobuzibu. Tuba tusobolo kola chi. Okutu ukako. Netukuyamba. Sara Henza gemanya gange. Tulabaganolu dako. Bye bye.